kyatulese mutongole yesi mukasi akatolekedde kyatulese olwaliro woba nagamba sola ba video instructions nga bulijjo iranga ko bisigalya zaffe bulambalamba nabagambye tugera kolekera kasema kagenda kubera ka comedy ni ati nga kagenda kubera kasufu nnyo okuzama njagala wekanye wono nga bagamba bali ya TV media bakutusiako sema je tolekedde all I've really ever wanted. Unagamba nikusia akatole kyali yakalogesa kokola kwe kusika na adventure. Ira kye kirwaki yagenda mu motoka zino ezisaba za sente ng'ogasseko n'ebiranga kimanyi nti agenda sika nayo violence okulaba ku mundu ng'ogasseko n'ebirala. That's all it was. N'ekirabika kyali kirooto bulooto si bwe byali. Cause in reality, naye ng'agamba nti amazima gali nti omulimu gwe yafuna gulinga ogw'abaana abatambuza empapula z'amawulire gubbe wakusiya akatondo kamala. Kwata sente zituuseyo ziggalire, kwata sente ziteekewo ziggalire, kwata sente zituuse gye zinoga oziggalire nga gwe mulimu gwokka gwakola. Nabeeranga awo ne kubamu akafaananyi nga abayayise bansazeeko banzibye ne ngamba nti alisi awo nange ndibeerako ow'omugaso naye n'ekyo nakyo tekituukangawokko gye ndi eryessanyu sirifunanga. Kirabika nabuzibwabuzibwa okusinziira ku biki ebiriwo naddala nga sinema z'abakesi. Nali nsuubira nti oba osanga binaanyuma tukube ku bantu tufune ku bukazi obwakabi naye kirabika si bwe bityo byatambula. Tanasara wase tulingire ekyo kyalimu ate nga bagamba ku nsi yakatu kyekisingira ddala okubeera ekyakabi omuntu okusetulinga ku kintu kyatasobola gezaako okukwasaganya olwokubanga atya okutekinga risiki. Erinnya lyange bamuta David Gayet era ng'agamba nti mu 1997 yali agenda kuweza emyaka ndowooza 40 wabula ziba teziri busa ne wayingirawo omukyala ayitibwa Kelly Kembo. Oluvannyuma lw'emyaka 40 nga nnindirira essanyu lyange lyansula kwona omukyala kati bakola bonna bapatanazi. Lwaki nze naawe lwaki sooka ne tubba kampuni eno Lumisi Fago waliwo omusiru ssebe yakikoze mwezi nga gumu oguyise emabega. Emabega w'ekimotoka kino se waliyo akakadde ka $1. Lowooza ki ekiyinza otuukawo ekyettabbu kono bajja tugoba bajja ku target practice nakyala ssebe akuba shabbaawa ayitibwa Kelly Kambo. You know what I'd do with $1 million? Machi kyensobola okukola nga nfunye akakadde aka $1. It's very important in my life. What would you do with $1 million? Agula CD z'omuziki. Gwe ki ky'oyinza okukola? Maybe go after some felons or convicts, you know, be a... Bw'asooka n'afuuka bounty hunter n'atandika okuyiga abamenyi b'amateeka. Talinamu wadde tageti. Byasi byonna abikubye ebbali. Ayagala nno okwefuula ow'akabi agikyusakyusa. Bw'agiteeka emabega ekyasi kyayita muyisi Katonda wange. Leka tulabe gwe. Leka tulabe ekyasi kimpitemu baddayi. Ono agenda okebera. Oli okay? Katonda watu. Kiyise wano ku mpatanya. Kirabika kiyise mu mpatanya ne kiyitawo buyisi kono kiyiseera mu mpatanya ne kikuba ebbali. Oli okay? Tofunye buzibu amaanyi leka kaaba otyo naawe. You know what you do? You go home and you fill your tub full of whole milk. Gwe kyoba okola kikimu kyokka kwate ku boddeeka oteeka amata mu tabu yo. Yeah, because the fat. Mata. Fats that moisturize. Bagamba amata gasobola okuzimba skin. Ranch in there. Okay. Bali wano essimu neevuga. Well, if it is the future Mrs. David Gaines. No, kirabika mukazi we yakubye sokoleke tulabe. Jandis. Yesu Kristo Jandasi. Tulina okugenda mu bifaananyi. Engagement photos. Girlfriend wamukubidde ebifo essimu. Tulina okugenda mu engagement photos. Ekintambuza nga nzira kyanyumanyuma saagala ondabe katoffaali ko nakalabye edda. Nyinza okukuba naawe ekyasi mu mpatanya tufaanagane. Kale kalina omukazi wamukubidde sibaga baasira ku lugero lwa namaddala mukasine makado wabula kabatumbafu kamala geno yavuga eggaali abe n'emmotoka gy'avuga oluggi luli lwavaako tayagala genda wakiseka ate nga teeye waabwe baali babaddeko ababazzi teri ekiyakola n'abagirawo olulwe n'onsonyiwa nzereeti kono kiryoke ekikugu kyabyo nozze ono mukazi n'agenda muwasa okimanyi neetaddeko makeup emirundi ng'esatu mirambirira nze ondabikira bulungi sigamba nti olabika bubi tugende mu bifaananyi gwe tosinika mannyo baleeta maaka gy'abakuba ebifaananyi bali mu engagement photos ndaba nno poozi ze bayina bitu oba kati banaabinyumyako bati ebyo bw'oba twali ku kyawo musaatu mukazi amwagala okamala ndaba nno tagali
ono fiyanse we agenda mukuba embaga gye bujja mu maaso eyo. Good Lord, Jandis! Yesu Kristo yakwata akatima tufudde. Farted right in N'osonyiwa obwedda nga kakusondera. a fart transplant. Okimanyi kampiseemu buyisi ne kayita eri wansi ne kantuuka munda. Kalimu asiikana mutya omanyi manjagala nfune olugero. If you must know, Bw'oba oyagala okumanya engeri gye twasiikana. years back I was at a youth praise concert. Yali ku youth praise concert mu kyaki. I saw the most. Nengena nengera omusajja omubalagavu okuzaama bannange. He was looking right at me. Yali antunuulidde. On a date, and then we N'asaba tugende ku very, date. very Ne deep. tugenda ku date ne tugwa mu mukwano nze naye. And then he died. Then n'afa. By Bwe yafa his funeral, I was very kulumbe nali awo nga mutuufu bintabudde. together. Nga mpulira neebo wange buli kimu kyonna kintabuseeko. Other man, Ne nengera omusajja omulala kulumbe. Y'ono pallbearer, and he was kind of struggling yalinga ddubu to hold up his. ng'akaaba ng'afuba nga bw'asobola osika essanduuke. In any case, we got to. Kati ne mwagala. And I thought, well, Ne ŋŋamba that one's dead. oli afudde This one's. ate ono mulamu. I'll take the last. Ka ŋŋende n'omulamu lwaki ŋŋenda n'omufu. Bwetyo bwe twasiikana nno. Kati mubanga ttono tugenda kukuba mbaga. Quite a story. Njugero si rubi. Get out. Genda nno olufunya ate oyagala ki? Neither. Yabagamba mwemu akadde ajja kubamaliriza alubaamu. Took a turn. Kaakati yakwata ekkubo najja agezeeko siikana Kelly. Souls like Kelly usually don't stick around that place. Yagamba kano akafo mu butuufu kaali kabowa. Kati abantu nga Kelly abaali bazubyezubyeko wano mu butuufu aba yeebowa batasobola kugumiikirizaawo. Thank you. Kulya buli kimu kiba tekitambula bulungi. I'm not really that hungry. N'osonyiwa siri muyala. What's going on now? Ki ekigenda maaso naawe? Found. Well, Sikutegeera. Robbie and I broke up. No, Kelly. Agamba nti ye n'omusajja gwe yabadde alina baayawukanye. Gwe Kelly, You all are way behind schedule. mu butuufu oli mabega wa schedule. Your bearded lady face. Njagala ogezeeko okwetegeka okwate kuba ogenda ovuge. Lindako gwe toboggolera ono ate. You can't like that? Toyinza kugeranaga nti bw'otyo. Smarter than you'll ever be. Ono gwolaba ssebo newankubadde ki naye mugezi. The hell is Gakkana. today, Kelly? Bwe kimu kizibu ki ky'olina naawe I'm a Kelly? little emotional. Maybe I'm having a bad day. Yinza okuba nga nkyankalanyemu oba si kinga olunaku lwantabukidde. Is getting that truck out there southbound. Ekikugu kya byonna kwata kuba okwetika motoka yo mu gitwale ku South Bank. You're fired. Gwe nkugobye. Okay. Then kale. Ngoba. Fire me, Ashley. Ngoba Ashiri ngoba. No, you know what? I've been fixing to quit this Mu job. butuufu bulijjo noonya engeri gyesobola ova ku mulimu guno. Omanyi bwe baba bagobye ng'oli unemployed kyobeerako pension. Then guess what? Then kati You're not. sinnagoba togenda kulya pension. Actually harassed one of your employees, huh? Then kati ogenda kukola You otya? don't fire me. Tingankera ku makya nenkola sex harassment eri kubamu ku bakozi b'otongobe. Ndeka sexual nkwarasinga maggwe. You're gonna get fired for not firing me. Anti bw'otangoba nga ngezaako kukola ono bino bajja kugoba ggwe. Appropriate for a Lekeraawo. Togenda kungoba. Togenda kungoba. Sex harassment togenda kungoba bajja kugoba ggwe. Bw'asula emmondo mwavaamu ekyasi. Katonda wattu. Okay, you're Kale. fired now. Then kati ate awo ogobye. Leave the uniform. Uniform gireke togenda nayo. Fomu yaffe gireke. Ngambye kwotandise oyo katemba then gobye. Omanyi? I'll clean that up. Just clean that up. Ebisigadde nja birongoosa oluvannyuma kanzige. Hey, Why? Kelly sooka olinde kamma. get your phone number, you know, just to have... Nsobola ogezaako okufuna akanamba kak'essimu naye. Kuba kati simanyi wa gye ŋŋenda kujja. I don't have a pen on me. Kizibu siina peeni. No, you don't have no... Era ddala mu butuufu tolina peeni. Barely any. Olina kaleega na mabeere na lubuto. They look good. Olabika bulungi sigamba nti olabika kyokka mu kifo ky'okunoonya peeni. Bwe nkutulira bwenti munnange. Nina wano penso n'ekkalaamu. You can just do it on my arm. Wandiika wano ku mukono ne peeni n'ekkalaamu nti ye. Wandiika enamba y'essimu n'ekkalaamu. N'atooka amukulukuunya. Skin to make this show up. Okimanyi nti nnyina kuyingiza mu ddiba okkakasaamu ennamba ebeerako. Here you go. Ndowooza okirikiriya. Numbers there. Zino namba ki emu nnya ssatu. The 143 at the end. 143 ntera ogiwandiikako. Thing I just always do. It's code for Kwegamba kyekintu kyetera okukola. Koodi ya I love you. you. 3 letters. I've just always done. Oseegera mbu I 1 letter, love 4 letters, you 3 letters. Okay. That's cool. Well. Ate awo nga kiba kiwoomu. Kale tujja kuba tuwuliziganya munaye kabulaza naye nsi ekitadde. Always made me feel special. Agamba nti omuwala ono tamanyi lwaki. Be any. Ebiseera ebisinga yamuleeteranga okulya nti wanjawulo. Loomis was like watching a space shuttle. Kyokka essaawa zino yali akutte kubo genda. Shuttle goes up to new and exciting places. Era ng'agamba nti okumulaba ng'akwata ekkubo kutawanyika kwalinga kulaba TV ng'ekyombo kisimbula genda mu bwengula.
yabeerawo nga bimutabudde. Positive influence. Kelly fell in with bad crap. Kati agamba mukazi wattu bwe yakwata ekkubo n'avaayo eri ku mulimu yagenda n'asisikana bajjama bad influence gy'ali. Rise belonging to this man. Yalina omusajja neighbor we Chambers. mwami ono ayitibwa Steve Chambers. For a friend from high school, might have been both. College yali kyaliwe kuviira ddala mu high school dates. And basoma bonna ne Kerry was a petty, on the road. mostly known for wabula yali mubbi wheelchairs from pediatric hospitals. era nga bamumanyi nti yakwatanga ekkubo n'agenda mu ddwaliro ly'abalema nabbanga obupiira ku bugaali bw'abalema. Gwe gwali omulimu gwe yali asingira ddala okukola, yali petty thief. Kati amawulire agafuluma nga boogera ku security guard yali abbye ssente Manhunt began in March when Johnson era nga bagamba nti okumuyiga kwatandika mu March in Jacksonville, Florida, era bamukwatidde mu Jacksonville, Florida was the largest in U.S. history. era nga bagamba nti kuno kwe kubba okwali okubadde ku kyasiize mu ggwanga lya Amerika. Want to get on the big show? Yeah, I guess so. Kelly works over at Loomis. Mukimanyi nti Kerry akola mu Loomis. Quit 3 weeks ago. Eyo navaayo wiiki 3 eziyise emabega. Speaking. Sookoliddeko Gotta be there. ye banayi nteekeddwa okubaako gye ndaga nga obudde bukyali. Hey, girl. Mweraba mmwe sookolindeko. Ono yasooka n'abirowoozaamu. Waayi lindako Kerry togenda sooka ojje. Security wise, Steve, sober up for real. Wandibadde weetereeza gwe Steve naawe. how hard can it be? Golosa kinaabeera kitya? Can you drive away? I've heard you talk about it. Kinaamala bbanga kingogera maaso n'okubeera mu mbeera bw'eti. Part Bintu byakutambulira mu mmotoka, kwebaka, kubeera wano, kukwata kati mu bitunga your ebyo. life working the Hardee's drive-through, or do you want to be on the other side? Wandiyagadde ogezaako okubeera ku sayidi eri endala. Royce, buying a year's worth of curly fries. Nga mu butuufu oli mu mbeera It's gotta be ey'okulya ebyakabi. Oli mu mbeera ey'okweyagala. Biki by'olikutukira ku nsonga kirwaki made onzuuza? contacts. You flirt with every pair. Nkakasa akaseera ke wamalayo munda eyo oteekeddwa okuba nga wakola contacts. Weemula nnyo n'abasajja, weega nnyo okweggala. Abasajja bayinza okuba nga bakwananga. Tuyinza kuŋŋamba tolina gwe walinayo nga mukwano gwo. I guess. I don't flirt with him, but. Yagamba waliyo Guy And David? yali kyaliwa nga ayitibwa David. All right. Okay, David. Sounds promising, and just how Awo nno tuli ku mulamwa. like Dave. Okay, he's practically married. And Kyema kyekimu kyokka ati mufumbo. Oh, good guys. I just want to know, Nze saagala kumanya birala byonna, njagala kumanya. just to have a conversation. Tusobola ogezaako mu sika ne twogera mu kona ijasi bwogezi. Or does he like you? Akwagala nga kyaliwe oba akumatira mu ngeri emu oba endala. Kuba bw'aba akumatira mu ngeri emu oba endala, kiba kikola. Nsi okuba akumatira. Kale musaatu yuno agenda. Bali wana kapeja ke ne kakaaba. Agenda okuza amaaso 143. That your fiance? Oyo fiyanse wo? No. Nedda. No. No si fiyanse wange. Hell, man. Kati baamuwa Duma gwakola naye. Bw'akuba essimu oli n'amulagira bwe baba basyekana. Era musaatu n'alyoka balabula emmotoka n'agireeta yoyaze nno. Yoyaze. Yajja n'otumuli. Roses. Yarabbi akuleetedde n'ebimuli. Namutuufu n'akola uno yakiga ati kire kintu kigenda kuba kiggwa bulungi. Yajja n'obumuli plastic flowers. Ogamba ki? Kono ogamba ki? Jangu nzuno eno. Okay. N'asebera. Today's at the store. Ati buno mbuguze kasowa. they're really lovely. Busufu bumuli bwolese. With their new owner. Namusimba akafumito namukuba ne kakisi. Kumbe kamufumise Thorn on there. kuliko eriggwa. The store said they were decent. Ii kusowa bangambye balina obwa plastic obutaliiko maggwa. Otyo You look amazing. olabika bulungi sigenda kulimba Kerry. Thanks. Weebali munnange. Good. Yeah, my friend Ricky cuts my hair. Enviiri z'okuona munaye nnyina kyali wange eyo edi muto yatera okunsala enviiri. Eri asisaze bulungi. Every Agenda okwekanyanga ebbeere muvaamu omusaayi. spring leak in your tip. Akananga akakutakudde munaye kaleese omusaayi. Katonda wattu. Not me. Najja akasiimule. Some pressure on it. Yeah. Kankakwatireko bwe nti. Akanyiga. It's in it mail. Naye nga temuvaamu mata. I think you have to have a baby. Ndowooza oteekeddwa sooka kuzaala ne galyoka gavaamu amata. I'm a bigger gentleman than that. N'onsonyiwa munnange. Kaakati David, I wanted to explain. waliwo ensonga gye mbadde njagala okuyitiramu naye David. Otyo. Gentleman in the. Waliwo gentleman atudde mu katebe n'emabega wange. This gentleman is a friend of mine. Gentleman oyo kyali wange. Idea he'd like to Alina ekirowoozo kye yandiyagadde share with you. okuyitiramu olabe. Right now, I hear you, Waali wano kono wendi nkuwulira. David. Nkuwulira David. What should I call you, sir? Nkuyite ssebo. You don't ever need to see me. Toteekeddwa na kulaba feesi yange. You can refer to me as
Geppetto. osobola kumpita Geppetto. Geppetto? Geppetto? Geppetto. Geppetto. Pinocchio, as in Nga Pinocchio. pull the strings. Geppetto I think you mean Stromboli. ndowooza ategeeza Stromboli. Nothing. I just think you mean. Nze ndowooza otegeeza Stromboli mu kifo kya Geppetto. Geppetto yali kapere, Stromboli ye yali owakabi. Go ahead though. Kale si kikulu tugende Geppetto. You all work together over at Loomis. Mbadde njagala Employees, just a real straight. nkimanyi gwe ne Kelly mwakolanga mu Luma ssimu embiriri. About all that, but Fact is, she said you're so trustworthy. You're one of the only Era yaŋŋambye nti gwe muntu gwe basingira ddala okwesiga mu kampuni eyo. incredible honor. I also think it's an incredible. Era nga kisuufu nnyo okubanga omulimu ogutambuza bulungi n'obwesimbu. Naye nange ndowooza waliwo ekisobola otuyamba. the takes. David, David. you walk in here, Nakulabye ng'oyingira wano. king dude. Oli musajja alabika obulungi. You carry your weight in your chest. Nze ndaba olina kiweetise mu kifuba kyo. Osegeera. Powerful build, and I think you. Olina ekintu eky'amanyi ekyetaaga okukomekkerezebwa. The only thing is, you can't pull a job Ensonga eriwo tosobola gezaako okukola mulimu guno nga tolina bantu bayinza kuyamba. first in protecting that loot. Well, you're. Weetaaga lisa abantu abayinza okuyamba ne mukwasaganya ekintu kino ne bakuprotectinga mu kyo. The money inside belongs to the banks, Nze sente sigenda zibba sente zibeera mu nderi za banka. and that's a federal offense. Era singa nkwata ekkubo ne nzibba kuba kumenya amateeka mu gavumenti. Shh, David, just listen. Gwe sooka owulirize omwami kyagamba. Kati ate bwamukwatako n'amuweweeta yagamba bannange bwe siwulirize wano n'awuliriza ki. Kati nga bamala obyogeramu I feel like a giant porcelain doll. ndaba nno tagali. Top. Leero nno mbaga ye ne fiyanse we Janice. Cucumber bun. Kano nga kankutte. It's too tight. Kakutte. I was hoping it would motivate. Nabadde nsuubira nti mu kaseera bwe tunaatuukira ofumbiriganwa kajja kuba okozzeemu. Asked. Leero nno olunaku lwa mbaga. Leka gwe nsooke nkwata essimu. Kata gwe mbikube. Hello? Hello. Hey. Hey. Yeah. It's a work thing. Anti kale tofaayo kamala okwata essimu. Mugole n'amulekaawo. Kelly, what are Keri kiki kyogenda maaso n'okukola bannaye ndi waka wonkubirira essimu. Oh, okay. I was just feeling kind of lonely. Kale jasi mbadde wano nga mpuubaala. Ubaala. I don't know. I Simanyi. just miss you a little bit. Mbadde wano nga nkumisinga mugeremu oba endala. I know you're engaged. Nkimanyi kati oli engaged. don't censure yourself. Tuyogera bintu bya engaged tubireeta mu mboozi yange naawe. It's going to be amazing, baby. I just don't know if I have the nerve, to take all the money and Yagamba kyo kigenda kuba kisuufu ko n'omunaye sinaba kumanya oba nnyina obuvumu obubba sheeta ezo. jump out of this. Osyegera sheeta. A little disappointed that you don't trust me. Kinyiisiza okuba nga tonneesiga. I just don't trust Geppetto. Kwesiga naye Geppetto gwe seesiga oyo. What if I went with you? Watya singa tugenda ffenna? Ewa. That'd be the greatest thing that ever happened to me. Ekyo kye kigenda okubeera ekintu ekisuufu ekyakituuseewo obulamu bwange. Singa okkiriza ne tuvaawo ffenna. Not right at first. Oh, not at first. No, the timing would be bad. The timing would be bad on that. You know, think about it. Kirowoozeeko. 2 lovers on the lam in Mexico. Balavasi babiri nga tuli mu kkubo tugenda Mexico. Pop on over to Brazil. Have you Mu butuufu ne tukira paka mu Brazil. I've never even been to there. Bana nze sibeerako nga ne mu Rio de Janeiro si. Oh, it's a real magical place. Bana eri wasufu kamala. All those planes landing and taking off. Ennyonyi ezo zonna ezikwate kuba ne simula ne zigenda. Yeah. You know, they say the beaches there, they're like Manyi bagamba biiki zaayo nsufu kamala. sugar. Musobola okugezaako okuba nga munyumirwa wansi omusenyu sukaali. See the luxury hotels and Tusobola okubeera mu hoteri ez'akabi. days and just rub each other all Kwegamba ne tuba nga twekwatako bwekwasi kwekisinga kwetambula. pedal Ya rabbana. down, you just sit around and eat. Yesu Kristo omunnazaaleeti baddaake saasira. David, are you there? David simanyi gy'oli. David. Kelly, I'm in. Banaye mwende ddeyo tugikutule. Pablo is Fargo. Kati tugende tubabbi. It's going to be amazing. Kigenda kuba kisuufu zeekubuulira. Gotta run. Mbu bagenda kubeera Bonnie and Clyde. Wash my pantyhose with my mouth. Do what? Bye, David. Mbu njagala okulaba ng'oyoza oba nga nkwoza Zubula n'akamwa kange yagamba eki ne bamusiibula n'agamba tufudde. There he is, Yadda the man. aliwo gwe ngenda okuwasa. He'll live here with us forever. It's like you're marrying both of us, David. Tugenda kubeera wano ffe embiriri. David, Olinga agenda okuba nga atuwasizza. Maama wange ogasseeko nange. and for your honeymoon. Yeah, I got a few plans, yeah. Wamaze dda okutegeera gy'ogenda otwala omukazi kwa nemuno ko nalowoozezaayo. If he doesn't lose some weight. Ne batandika omusekerera. Yawuli obusungu yabeetamwatamwa dda maama ng'ogasse ku nnyazaala we. Ng'ogasseko n'omukazi gw'agenda okuwasa osinikasinika ky'ebinyi. Yamusekerera. N'ayagala okukaaba. That's a good cluster.
kano si kabi ate olwedde afunye ddiirwe emutambuza emugjawo teraba nsonga lwaki afiira ku bano kali yafuna ku bitabo asome ku bitabo bye FBI natandika okukola practice kabum nasooka alaba ku sinema zihadi tageti basajja abadiribada bakikola batya nagyetolooza luli agenda gyetolooza nagiteeka emabega nenkuba akatofaali ne bajja ne bakola pulaani ogenda kuyitaano paakinge wano ffe tugenda kubeera wano ku ddyo byonna byonna omukazi abyogera naye sente ziri watumanyi oziina naye asimula kati zitikke ng'olwatika sente omutisa buloka tika tonkuba obubuloka naawe bwe tunaaba tugeze Mexico weetaaga lisosi okoveeko ku ttaka obeeko gye weekweka naye ate mu kibira wabayo ebituwa ebiti onoba weekwese mu kibira kati ebintu ng'ebyo oba ogenda kikola ki yakirya buli kiwooma si kibi okiri ekiyenje n'obaawo gira yesikana lwaki ogwa mu nnyumba yange bana munjagazaki budde mu nnyumba y'amakiikini kumbaavu akafa olumbe jangu wateeto yamutwala kaasya bamala okwetegekera okubba yeekubayo pawuda nokakasambu tewali bimusiiwasiiwa era bwatyo nakwatikuba najja erudda ogoleseo bamwana ekirabo ekyokuba nga ye mukozi akyasiize mu kapudi kati akaseera nga katuuka Are you sure McKinney's okay with me jacking with his identification? Yes. Okakasa McKinney ali okay ogenda maaso n'okuba nga nzanyisa erinnya lye koona ali okay gwe naawe linda ko baabo bazze dumba bamala otuuka ng'avaayo kale mwana ndowooza byebyo koona era byebyo weeraba ti naawe weeraba najja agezeko siika n'akamotoka ke yayitawo n'ayingira munda David era najja asooka akagunda eserefu n'oli naye n'akwata ye bagenda kola kale bulaza anti kale dumba n'atema kirikiriya bannange anti kirikiriya n'asooka afuna lubanto aya basi bwagira bwati ebyasi byayiika naggulawo oluggi David kwata mpola kiru kyo kimaze lindako tulabe n'akwate kubo naggulawo n'ayingira munda najja eno yeseefu ebisomoza bina ate bamwesiga nnyo kamala n'ayisawo kaadi bulungi n'ateekamu n'ekifunguuwo naggulawo oluggi butereevu oluggi ne lweggula oliwo akajja akalala nako n'akatetenkenya n'akaggula n'assaako amataala bana erengera ekiri wano wali omudiri gw'ensimbi yatandika ovuga akananka kamu bino byonna si baabikola lwa mukazi bambi n'atuusa akananka erudda naggulawo kakati sente zino nzitaddeyo ntya kasooke nzipange kabuloka sente nyingi kabuloka naye bino tebansange kankanyugeyo bukanyuzi yasooka n'azipakira nyina eddakiika meka budde bunzigwako nkanyugeyo bukanyuzi teri kubuuza nayiwayo zikanyuga tesiganyiyo baketi emuteze budde bugwayo banaye banankwata n'okunkwata emundu yange David okyaliyo Kelly ndeeta kati okola ki ndeeta gwe bamugumu ndeeta yangwa mutuufu soba nakkiriza kwenyumiriza gwe neenyumirizaamu 9 Our life. I like that.
Two lives, one heart. Like conjoined twins, right? Bano bamuwulira. The love fest Gwe ssebo muve mu byalaafu pakira sheti twagala kgenda. on the robbery. Osekera. Now, this happens to be a private conversation. Gwe ssebo no private conversation wandibadde ofuna kyano k'oba otuula. It's a robbery. Now I Buno bubbi. walkie-talkie. N'amuggyako tompogganira. N'akwata baketi y'ensimbi. Zibadde zirebuse ate waliwo eyajja ani oyo. Yeah, you got a bogey flying. Ddumba yo n'akomyewo. Got company. Waliwo azze eddumba ze. Gant, do you copy? Simanyi owulira gwe musiru gwe radio kola no yagigyeko. Bamugamba ddumba ze. Ddumba akwateko baggulawo. Agenda okuzza amaaso ng'awulira. Kumbe ddumba abadde yeerabiddeyo n'akoona baketi. Ye? Ki ekigenda mu maaso wali nga nnengera wagguli. Hey. Ani ali awo? Ani ali awo? What the hell's going on here? Ki ekigenda mu maaso wano eno? I'm gonna tell Chad on your ass. I caught you red-handed. Nkukutte. Ty, listen here. This ain't what you think, buddy. Tekiringa bw'olowooza. Just don't cut Ty in. You said it wasn't no overtime this weekend. No, you're right. There's no overtime. This is just Yamugamba wagambye. An extra. Teri overtime weekend eno. The next one is mine. Overtime eddako yange. Sneaky ass. Mwana omuyaayo ono ssebo gwe. Amugambye wangambye weekend teri overtime. Kyokka gwe oli ku overtime okola. Ddumba mujega. Mbwe ssebo teri overtime. Kati ate gwe oli ku overtime okola. Nze eddako nze nkola overtime. Nti kaale. Simanyi otuwulira. Vaayo wuyajja. yeah. That's my fault. Japan. Ensobi yange gye Petro. Accident, okay? Naye kayisiri seti. Got this. Yeah, okay, yeah. Just listen to me. Wuliriza. N'asooka amuyimbira akayima mwadde mu mbeera. Niba naye kyengenda okukola akakaji kano. Kyengenda okukola akantu kano Mukama ansyasi naye kyengenda okakola. Naye wulira. Yawulira ng'asubaladde kampakire. Get my robbery. Kampakire seti banaye temunnyingirira. Asooka akwata baketi namba ye lwaki mbusombako. N'akwata ne kano. Banaye yakaliza akafo konna. Yapakira seti okuva saa 12 paka saawa emu. Okay, I think that's everything but the cameras. Kale ebisigadde byonna mimaliza seti zitaddemu okuggyako kamera. Now you pig. N'atooka agikuba n'azimenya. Aha! N'akwata ekubo n'ajja eno. Eno gye bateeka ebitambi n'asooka bbayo kati ate waliwo likoodi emu gy'atette gundi emu gy'atalaba ddeeke. Aisabika yali connected ku kamera yali wano eno. Ne kamera teyagijjaako. N'asooka abiteekayo n'amanya. Kino kiwedde yalabi. N'asooka addina mu kaawo. Bano mbamaze. Sente zonna azibbye. Genda okuggalawo. Ate sirekaako wadde olw'ataano. Sirekaako mweyongereyo. Eri mugire. Abisuula mugire mumpe ku space wano. Ate oluggi ne lweggala. Oluggi lweggadde takyasobola ate luggulira bweru. Kati nkoze ntya? Naye ndabye. Ngenda fubutuka ntya wano? Kyava asooka alowooza. Gamba lindako. Naggulawo erudda. Essomo za kirengera wali. Naye tasobola kuggwerayo mu kadinisa. Agenda okulengera ng'alengera sokoliddeko. Ate kino kiba kinkolera. N'akwata ekkubo n'addayo. N'asiba omudiri gw'ensimbi. N'agattako buloka endala. N'akola ekigere. Koze ekigere kigenda okulinnya ku muliro n'ekkulaaki. N'agitandika. N'akoona giya. N'alinnya akaliro. Bano baawulira mmotoka. Mmotoka afubutukayo. Iye n'agikoona. Muyaya abadde ki? Akola ki? Yasibira wano.
ya rabbi wabula apakidde buli kamu konna talese wadde olwataano munyambe mmwe bakwatiko bajje balabe kikyaliko gulawo olugi kuona munaye olugi ndi sitaaka siina ngeri gyenvaayo ne luli luggale ne luno luggale mwagezezaako okugulawo emabega wagezezaako emabega konna edda agenda okugulawo emabega okuza amaaso okwekajja ya rabbi ng'omuyaye ekyabakoledde makula omuyaye ekyabakoledde makula nga basooka bamupakira amajja kansubye tekigenda kunyuka nedda kiri oke otereddemu ku sente eziwera aya tukikoze butereevu gwakikoze okusinga mpozi n'ekirala tugenda kutwakoledde fake ID gyogenda ogenda nayo linnya lyange bampita makini anti makini mukwano gwa Geopeto kene kano ogenda katwala mpozi n'ekirala kwata akasawo kano ogenda genda nako kati bamugambye yakwateko bajja mumusanga nakyamugamba ngenda kusangayo mutaddeko enviiri alinga mukyala naye oweebirevu bamutaddeko eye contacts giringa alinga muzimu anti munaye ninga Yesu Kristo mulekere ndowooza kano ke kaseera nkusiibule munaye okwate kubo galina oba bamuwaddeko obuseete mbwakwate kubo asooka agenda afune we yeekukuma mpola then bo bajja kukwate kuba musi nakyagina kwate kuba musiikana eyo bamusindise mu meiko kale kwate kuba ajja asooka amusimuleka kiisi nyagamba tufudde webale munange webale nnyo sigenda kulimba ndowooza kati ke kaseera nkwate kubo njikirire nakyawulira ennaku naye bamugambye gwe tufaayo tugenda kwasaganya ebyensimbi tujja kusiika nayo 143 Kelly Kembo 143 etegeeza I love you. Your attention, please. Bwatyo n'atema kakaino yajja bw'omutulire ogamba madala tidde alimu olusajja tategeerekeka ono yayitawo masini teyakaaba yimirira awo ssebo togenda neyamutulira ne yeebuuza bwagenda omutandikira kale genda funa olunaku olusufu munnange yajja erudda ayina engeri gyatula kakaino ka eye contact akamu kagize zijja kuba nkyavu mukaga kyo najja gyeyo ekiri yakwata mukatofaali waliwo namuli emabega eye contact kali muli kakyakalanye ono yewunya liiso liiga lyakike agenda okugjayo sente nga giriko notoya otoya natufuwako natufuira kwata amajja gwe Well, folks, we've reached n'atuula mu ndeege ahead and switched off the fasten seatbelt sign. Should be smooth sailing for quite some time. kakaina abeefubi ayo baatuuka crime scene wulira kiki tulinawo kiraga nti enfuluma gye yafulumyewo yabadde yakibuli kiki tulina kye tumanyi ku mubbi fiyanse we Jandis naye tugende twogere ku mukazi oyo twogeremu naye anti ate tulina ki bano sete basooka ne bazireeta ebbali omuyayisebo kyabakoledde makula ne bafuna pipa zino eza plastic ne batandika opakiramu sente omanyi opakiramu amajja sofa balina pipa nga 7 kakaino bagamba nti regional bank sente nyingi ezibulayo era nga bagamba nti omukozi okuva mu Masikago
Fago The vault was yabye seefu empty. era nga seefu bagisikanye enkalu Largest cat. balina seefu miliyoni 17 eza dola ebiseera bisente zali gigi miliyoni 17 eza dola Authorities are now searching for this man. era nga bagamba essaazi wetwogerera poliisi egenda mu maaso n'okuyiga omusajja ono 5 feet 8 inches tall, medium to stocky. ali awo mumpimpi Is a beard. mumpi si mumpi mwanvu si mwanvu alina otulevu lolisebo yatuuse dda mu meika ali eno ku zibiiki ali maliraki alinda kimu nakyala gye bajje balye sente nakyala alina okujja n'omugabo gwe omunene kati bamuwaddeko ekisobola ogezaako mutawanyisa n'atandika okunyumirwa yakira wansi ono n'atandika okuwuga lengera obwennyanja abali wano ng'alengera emmamba mamba yajja n'ayagala agiwe sosegi mamba yamukaba emamba yamukaba katrage tugikube oli akuba ebyasa natiramu okya buleti yatandika otambuza obulamu yekka ng'ali eyo n'agula buli kimu kyonna naye nga mutuufu awulya yeebowa ye buno bwompa lwaki ompa butono kanywere kuno oba anywa biki byonna byeyanywa byamuleetera okuba nga ayitamu ekidumusi abali mu puulu teyasala zike mu puulu naye mutuufu ne yeetya byeyanywa kyebyamukola byamukuba mu lubuto kati bano bakwata akatambi ne bajja bakalaga Janice mukazi ogwo yakawasa Okay. Kali. You get the gist. Miss Jandis, Mukya Jandis. sorry, I know it's going to take you a little time kimanyi kigera kutwalira akaseera akabulira kuddayo kubanga otegeera kiwabula twagala otubuulire that you can give us regarding your fiance. waliwo information gy'osobola ogezaako tuwa ekwatagana ku fiyanse wo It appears he fled the state, ma'am. ku bino ebyobunyaguluzi I never liked David. nze ku nsi ya Katonda David syamwagala Nyazara Sewo bwe yagamba Where you staying? I'm at the Pantano. It is a 5-star hotel with a mini. yakuba essimu n'ayogera ne Kelly n'amugamba nti essaawa zino wondabira Sewo ndi mu 5-star hotel See, man. era ng'ali mu kulya bulamu ali mu kutambuza nsonga za bulamu When you getting down here? Soon. amubuuza gw'ojja ddi kono ngenda kujja mu nambyo tekikweraliikiriza mu kaseera katono ngenda kuba ntuuse Good. Well, I miss you like crazy. I really, really do. You know, Bonnie needs his Clyde. gwe kyoba omanya kikimu kyokka nti eno ngenda gwaddalu wootali After boni yeetaaga Clyde we munnange tissue for my grandma. kamala ogenda okugulira jjajja wange ebintu kale musuubiza ati agenda kujja abeere mukakamu ko yati ki kansale pulesa Steve wajjira soko lindeko okola ki David Gant from the team. bwe bituuse ka David Gant tugenda soka tumujje ku tiimu ate lwaki omusajja wuno anoonyezebwa aliko emitwalo 5 aga dola I'm turning him in. ngenda muwayo eri poliisi Don't find someone, they're going to be looking for everyone. yagamba singa bagezaako kuba singa baba nga tebalina gwe bafunye bagenda kuba banoonya buli omu yenna oli mulalu My friend. He's my oli kyali wange kunange kyali wange I've gotten to know David through this process also. David gwe bagambye nti tetwayita fena mu process eno nange kinnuma essaawa zino okubanga This is wrong. kino kyokola kikyamu David leaving? ekikyamu kireti David kwata kuba okuvaayo n'alekayo akatambi He's gonna say something. He's gonna end up talking about you. anti singa bamukwata agenda kuba akwogera kono ng'ayogerayo ki Never seen my nze talabanga ku feesi yange know my name. erinnya lyange talimanyi This is Geppetto. yamanyi Jipeto Yeah, but bwongo He's not going to say anything about you. tiwali kyagenda kwogera kikwataganako gwe kubanga ekisooka akwagala okamagoozi asobola okuwaayo It's drowning, and if we're not careful, essaawa zino gwe kyoba omanya nti tuli ku Titanic egenda kubbira ate singa tetuwerwanako he ignored the ne tusalako bali abagenda okubbira kiba kitegeeza ffenna tugenda kubbira drowning. He's waving to us, and I'm trying to keep you from kati ngezaako nga bwe nsobola nkakase nti Titanic obutabbira bali bagende ffe tusigale nga tuseeyeeya and let him go under. ffe tumuleka akkirire tujja kwetula at least tumukime bukimi In 15 years, whatever the kale bayinza omutwala jasi myaka nga 15 kyonna kyonna kibanaba bamusibye ffe ajja kudda nga bwetuli federal prison, you got to think of like a community college with like a. gwe kyobamanya kikimu kyokka nti bagenda muteeka mu federal prison girozeko nga community They're type. bagenda kuba bamutaddeyo agenda kuba ali emmere ajanya omupiira agenda kubayo ne bakyaliibe It's like, and I si wabi nnyo David is giving us both like. David gwe kyoba omanya kikimu kyokka nti ffe mbyatuwadde omukisa atajja kuddeyo agamba lisi nakikola yabakyali bange okusinga ffenna ne batutwala leka muweeyo sebo Steve Chambers bw'atyo bwe yagamba kene omusaatu ng'atudde ebbali agenda okukwatakwata bw'ati nga baraafu temukyali n'akwate kuba agenda asooka yiye baraafu yajja naye obuzibu bw'alina ayitira
temanyi kikyamutuuseeko naye ayitira Soy Raidel Quintero, Interpol. ba Interpol ono bajja ne basimba ono ekifaananyi baze ne posita El 4551. yabalagirira butereevu wa kabaka gyali ne bajja bano ba Interpol, International Police baze n'abafederali ne bakoona oluggi okuyingira munda okuzza amaaso okwekaanya ayinza okuba agenze mu kaabuyonjo je tugende mu kaabuyonjo oli ayitirayitira naye tamanyi nti ayitirayitira kakale ate yanoonya baraafu bo balowooza agenze mu kaabuyonjo agenda okujja mashini tekolereta baraafu bino byesaagala mashini ino tekola gwe ssebo mashini tekola tona abadde akibayi bagenze mukwata ate amulaba wano The ice machine by my room. Ice machine eri mu rumu yange tefulumya baraafu. Right away, Mr. McKinney. Kale egenda kukolebwako Mr. McKinney. Ono agenda okuzza amaaso okwekkaanya. Nga ssebo baleese wano ekifaananyi kye. Yamanya bamunoonya. Atandikirawo. Aba agenda ng'abafiisa. Wuuyo! Muveeyo bwe. Asajja ssebo akawotero kamuwaayo. Ekagwe yafuna kalundaganya buno obugaali obwedde obwabeerangako yingini osobola okapira ne katandika nakaleeta muveeyo yakaleeta ono yagwa ku lyato yapangisiza eryato lye omuyaaye befuula nnyo ba inspector musiru atugenzeeko Neda Michelle katuna alina mukazi we Michelle omukazi amugamba bana imadde njagala gula katete yakakabi ko nedda tokola nsobi twakkiriziganya kyekyo tugenda soka tutambulire wansi tetwagala geza ku drawing attention gye tulimbo tulina tente okimanyi ki munaye neetaga katete ikoka lowooza ku bantu abali batwogerera nti ffe tuli bajega tetulina amakulu tetulina kyamakulu kye tuyinza kukola mu bulamu bwaffe muruka yaffe ne bagikudaaliranga muruka yaffe yasira ne baddanga ku baana baffe mutulina ebyana ebyo byokkamala just blouse yokka kyekyokka blouse nti ye blouse mpozi nekira n'abato tubagulireyo kye tubagulira tetugera kugula kange kokka nedda totandika tekisindikiriza kusuka bwe kirina koma kale ebyo ebyana birina okuyiga okwekolera sente ezaabyo balina okugeza kufuna engeri gye bafuna miliyoni 17 ezaabwe tibagatandika kulya ku zange ono yalina eŋŋombe egamba nti abaana balikola ebyabwe baavaayo no nga baguze abagenzi okugula ebirisiipa ate tubavaayo nga bonna baguze kyekimu essanyu eribaliko kamala bwe baafaawo bagenda nga bagula BMW ogiwulirako ono butereevu ngiwulira giwulira weefumuukako ono ngiwulira ne bajja amaka balina amaka ge baatuukako awo nga manene kale tugagule sente batandise ozisaasaanya ne bagula ebintu bye bayinza okwetaaga mu nnyumba ne bitandika osombebwa kimu ku kimu ndaba n'essanyu eriri wano bebi anti wangi naye balina ne bino ebinaaka by'ensimbi olwoli alina sente ziri wali muganda wange awunyako mpunye ne basooka bakolawo ebbaluwa balina be bayita balina omukolo gwe bagenda okukola ogw'okuyingira ennyumba njagala onkolera emmotoka ng'eri bweti gwefuna stareti funa spasio njaga mugiteekeko emipiira bwegiti daba nno tagali baafuna akamotoka ssebo ne bassaako emipiira gya trakita banaiba bagamba twajjiddwa kene omukazi watwali wano eno wodi yavaayo esimu waagiwulidde esimu kiki etakola esimu kono tevuga kiba kitegeeza ti essaazi wetwogerera poliisi yomeika eyinza okuba nga emuli bubi sinakinga bamukutte n'omukwata kiri oke ofcourse yali fine agenda kubeera mu kkomera ly'abamexican sigamba nti wattabu okkamala va ku ŋŋambo zino z'owulira mu sinema mu simanyi basiyaga eri tebiriiyo eri bagendamu emmere bagendamu ebyokulya bya pizza baba bali wana essimu ate neevuga iye esimu evuze esooka olindeka esimu lwaki evuga kati mugambe ki bw'aba ye esooka omanye wa gyali kale no soko sirike hello
Oh, Katie. David, you're okay. David bana ekirungi oli okay. How are you? Are you Oli otya? Well, good and not so good. I mean, I had the Siri bulungi. police after. Nina abasajja abangoba abasirikale. kidding? Osaaga. But this guy's, I look like Jane Shalit from the Mazima ntandise nakwebuzaabuza nze nanfaanana nga bikyoba. going down here. So, Ki ekigenda mu maaso? where are you exactly? Oli ludda wa ye? Well, it's an island right off the coast a ways. Nasooka amunyonyola wa gyali. Here anyway, I mean... N'ekisooka olwedde ne sente siina sente kyange ngireseeyo Well, you know, if the Mexican police agenda okukebera muno mulimu probably... bizinensi kaadi. I mean, the airports are probably swamped with security and stuff. Stephen Eugene. Eugene Chambers. Stephen Eugene Chambers. Erinnya lyona alimanyi. Eki? How do you know his name? Ategedde ati otegedde otya erinnya lye? Steve Eugene Chambers. I just keep calling Geppetto, though. Wandisigadde omuyita Geppetto. Eki? Geppetto. Geppetto? Well, he doesn't look anything... Bali ba Geppetto baali bakabi. Ono alinga tasobola na kusala kyennyanja. Oh, okay, well, listen, I gotta go, okay? Nyina okgenda sooka olindeko. Kiki? Hold on one second. Lindako. Kagayino baamukolera kakaade kali fake ne bamuwa wallet. Kumbe wallet mwali business card yoli. Erinnya lyange alyogedde. Kelly? Yes. Kelly. Yes, erinnya alyogedde. Lwaki wali mukali kuwa mukambye erinnya lyange? Kunusya guwa mukambye erinnya lyange. Oli mutsiru oli mugwagwa. Bana ekiki kyonjagaja. Yadde wakayiye. Balina omwami gwe baatumya. Najja n'atuula erudda. Waliwo ne ku byokulya. Muleetedde enkoko ya chicken tonight. Ebeerako engeri y'ebiŋŋano. Bye yasooka okussyayo mu kamwa ebiŋŋano byennyini. So, Kaakati. who y'all want me to kill? Ani gwe mwagala mbattire? No, we'll talk about it. Ebyo tujja byogerako oluvannyuma ndowooza. Oh, I see. Okay, waliwo abaana. Okay, abaana. No, Mike. Mwagala mbattire bwana ko nedda. Alina okutuka omuntu kutambulira mu katambawaala. Boys, get upstairs, right? Mugende waggulu mwe mwebake baana mmwe. Alina ssebo okutuka omuntu. Mike, you drop something. Mike, olina ky'osudde. Oh! Pardon me. N'osonyiwa. Bintu bino nga bw'omanyi. You know what? I think we can go right to the meeting. Nze ndowooza tugendeyo ku nsonga etuleese. I'm going to give you a little picture. Ngenda kuwa ekifaananyi ky'omuntu gwe twagala tukwatireko. Oyo. Twagala omutti. Can handle that? Osobola okikwasaganya. Now, I got to say, I don't know his exact location. Simanyi wajja ali essaawa zino. A little bit of intel. N'olwekyo ekyo ojja kirwanako nga gwe. The hunt. I bet you don't. And when you get there, just Bwe n'oba omutuuseeko, bide your time twala akaddeko, and shot. bekyasi. Lindako. Shot. Oyagala mutte na mundu. Mean I gotta use a gun? Nkozese mundu. Problem? Okinamu obuzibu. No, it's just Sina buzibu mukube amumuttira na mundu. prefer to use a blade. Naye zimbadde njagala kozesa akambe musala ensingo. Rusty Yeah. piece of piano wire. Something to choke. Kegamba nsooke oba si kimu tugene waya. I like the struggle. Abe nga tagira ng'alwana njagala nnyo mulaba ng'atoba. Ndyoke mulabe ng'obulamu bugenda. I like to take it. Nga talina kyayagala kukola nga tewali kyayinza kukola. More. It's my life. Bulamu tebukyali bwogwe kabulaza bwange. Bwange. Niyagamba kiwedde. How you doing, Mr. Robson? Ogamba ki Gratson? The FBI? You with the WM. Ye FBI. Madde ndowooza oli wadde. Ogambye ki? Told everybody already. Nedda. Why the boy? Abasinze bonna mbagambye nze simanyi lwaki kabulaza yabbye sente mwana. Ass down. Tuula wansi gwe. 17 million is missing. Miliyoni 17 ezimisinga. Federal agent money. That's money. Izo sente za federal. And I'm not Sente zange. pocket pick. No, sir. Ate sirimu etegefu kuziraba nga gigenda. That right here. Look at him. Kati ono gayi Look like mutunuli. Kenny Rogers and Kenny Alabika nga Ken Rogers. and then Kenny G. He just Alinga Ken G akutte kubo okuyingirawo mu kifo kukyankalanya. this boy up. Ono bulaja. No Gan has some help on the inside. Ateekwa kuba nga waliwo eyamuyamba nga wa munda. Okay. If we don't find out who stole that money, Bwe tutamanya ani yabbye sente ezo. who that is, Kiba kitegeeza omanyi gwe tugenda osiba. Gwe tugenda osiba ye kyaliwe. Jane. Ono Ddumba omulengera. You in jail, dude. What do you want from me? Kiki kye munjagaza nga nze? Start talking. Twagala oyogere. Close to. Nobody. Gwe wali close gyali ko nti wali yali close Who gyali. was he close to? Ani yali close gyali gwe twagala otandikirako. The girl that Waliwo akawala quit about a month ago. kaali kanyuka mwezi nga gumu ogwetolodde. Like Akaana ke kaani erinnya. Katie. Kedi. It was definitely Katie. Katie Caramel. Kaali kayitibwa Kedi Cameron. Kandi. No, Katie Candy. Kedi Kandika. Kedi Kandi. She a stripper? Kikika sweeper. Simanyi. Candy cane. Kedi Kandi Ken. Hey, baby.
kale tujja kangene nsooka ennoonye bonna abamaasozi bajja kijjamu enjawulo Staying there, how would I describe? kale yakuba essimu ng'akuba kootero abagamba nti waliwo omwami gwe mbadde njagala okugenda naye abeereyo kootero agezaako banyonyera bwafaanana bwayambadde bwali there that fit that description? bamugamba nti abantu nga 6 abali kootero abafiti nga description eyo Please leave a message for all 3 of them. kale bonna basatu njagala obandekere message eno message eriki Someone is trying to... nandiyagadde omugamba nti waliwo ayagala okumutta yes waliwo amutta ati ye so much. weebale nnyo banaye obubaka bwe butuusije kooli kale tewali tabu obubaka ngenda butuusa kakaino kabulaja yuno atuuseeyo emmanga yangwa alina omukadde gwazze okulaba bano abakadde sibo baaliwo mu biseera byabwe baali basajja batabu baali bamafiyazi omukadde ono emize egyo gyamulemeramu egy'obwamafiyazi abeera n'emmundu atunda emmundu ku kyalo kati ono ajja kati nkozesa eri waziizo agenda okuzza amaaso ng'alengera eyali wali waggulu ate eyo njagala kozesa eyo mundu eyo no bagimpanga kirabo sandyagadde ogitige yali yajjajja wajjajja wange n'agijjayo zino zaalwana sematale yasooka zino kati lwaki oyagala eyo ya sematale yasooka nze gye njagala eno ekuba bullet n'ogiyita eryanda lya tooki gwe olekereya nze soogera luspanish ngenda gitwala era bikateyogera mu luspanish nga ngamba kale ye kagitwali daba noono olwodi sebo yatandise edda omutambulirako yamulabye edda yajja amufunidde eri eyalwana sematalo mu biseera biri abaconfederate ng'ogasseku n'abarepublicani nga balwada n'akwata ekubo n'ateekamu ebyasi ya buganga bagiyita terera nkwasi muzyakubanga zino nga noonya sabbaawa kumbe enkadde yazabuza bakafaya yagwa mu mweso gw'abasajja kati kamutuge butuzi najja kamutuge butuzi kati bulaza ogudde oli bulungi kyogamba togera kudduka gwe steve tayagala nkugobe genda nze njagala nkugobe njagala ebere njagala nkutte nga tugende dduka nkugobe nkutte nga mutimbako ono yagamba tufudde bannaye gira gwe ate todduka nnyo ayaganye ebyokuyigga era bimotoka bwesiba siya lekaleka gwa maleeta yafuna effumu awo ku mulirwando n'amuweereza wewe byayitamu kwesimbula emotoka naawe wakya wakya tesikigala waawo n'asooka amutwala baabali wowe bavaayo naawe kati awo okugoba kugenda kunyuma musajja wattu bamuwujja banaye kataagwe mu mmotoka yalabbana kali awo kansooke nkuyige kansooke nkunoonye twadde erudanga essimu evuga unagenda okuzza amaaso 143 yamanyirawo David, Kelly, I thought I'd never hear your voice. nabadde ndowooza sigala kuddamu kulya ku ddoboozi lyo Me here. I mean, they chased me all the way around town. omusajja nzieko n'atandise okungoba munnaye ebitaliimu If he's done with me, but I just don't know what's going on down here. simanyi kikigenda mu maaso banaye nze mpulira ndi mu kutya He panicked. yamugamba ensonga eri ku steve yapanikinze I tried to send you a message and I tried to warn you. nagezezaako okusindika message nga nkulabula You that he was going to try to kill me? Why would he try to do that if he knew you and me? wansindikidde message nga oŋŋamba nti ayagala kuziza lwaki aba ayagala kuziza ate ng'akimanyi nti ndi muganzi wo Truth is, ekituufu kiri nti I don't believe Steve was ever going to send you. sikiwa nti steve agenda kusindikira amajja I swear I never knew his ndayira saamanya nti bw'ati bw'agenda okubeera david What were your intentions, Kelly? kati gwe ekigendererwa kyo kyali ki kigendererwa kyange I don't know. I simanyi na kumanya ate oba just figured you'd
Go down to Mexico. Nalindo osojagena Mexico. Bakeries with flowers in them and make a little mamacita. Gendo sika ne kalilo mamacita. But he didn't. Nete wasobola. Who's gonna be my mamacita? I don't. Go ali ogenda okubeera mamacita wange. Lwaki mbanoonya mamacita omulala? You have to know that I think that. Just shut up, Kelly. Sirika Kelly banaye sirika. Kiki kye mwankola? David. Want me to stand up for myself? Well, here goes. You are a manipulator. Yagamba nti wangamba ngezeeko okubanga neerwana ku kati kagambe. Oli mukazi wa mbwa nnyo, akyankalanya, omubulankanya, abuzaabuza. Essimu n'agiteeka ebbali. Kale mwana. Mulengere. No basete ezo zonna notafuna kuwadde olwataano. Kyuka neegwe wakibbira naye natafuna kadde kujja kulaba. Laba no watermelon. Ali mukulya watermelon kumbe omutemu ali wado. Yakwata okwasi. Kina kachafula nakuba ku mutwe. Najja n'ategulawo toyi. Yamuleeta eno n'amuteeka mu kibaafu. Who's awake? Ozokuse. Hey, what's going on here? Kye kigenda maaso blaza. Ndi mu kutegula toyi. Tegula toyi wansi waliyo ki? Wansi eno. That's gonna be you. Je ngendo kuyiwa. I can pay you. Nsobola okusasula. What do you got there? Nina sente ziizo. Leeta wallet yonna. Let's see what kind of scratch we can. Katulabe sente nabakimeka zoyinamu. 20. Genda okebiranga obusente ayinamu bwa soya. I can get you more. Nsobola okufunira endala buno bwompadde obusente obw'esoya abukwata n'abusulayo wansi mu tooya. Was open to negotiation. Mbadde ni mwetegefu okugezaako okuwuliriza mmeka z'ogenda okumpa naye kakirabika. We'll have to do it the way I'd already dreamt about it. Kansooke nkukola ekyembadde nnindiridde okukola. Gwe ssebo tuula tolina gy'olaga. Where do you think you're going, huh? Olowooza oddamu zaawa. Well, for now, I'm gonna send you, okay? Musaatu yatandika okaaba. Don't worry about travel-wise now, Mr. Gwe misaani. Kali agenda osoma erinnya. Mike McKinney. Ndako tulabe. Your name's Mike McKinney? Erinnya lyo gwe Mike McKinney. Yeah. Jya ye fake ID gye baamukolera. Kinney. Mike McKinney. Mike Edmund McKinney. Yeah. Yes, nze Mike Edmund McKinney. Hey. I never told me. Kale tebaŋŋamba. That's my name too. Eryo nange ssebo linnya lyange. Mike Edmund McKinney tweddira gumu. Bana iweddira ngabi neddira ngabi. Najja akebere. You were born on May 8th, 1961, huh? Wazaliwa May. Yeah. 18th, 1961 kono buterevu. Pigeon Forge, Tennessee, is that right? Yeah. Kali information ebali bamukolera fake ID. Bakwata information yono yonna ne bagiteeka kwoli. Kyovala boli yali abuza Steve ti munaye tukyankanya erinnya lya McKinney. Goloza binabeera okoli namugamba tofaayo gwe. Michael Aaron McKinney. Yegwe Michael Edmund McKinney. Buterevu. Mean name. Nange erinnya lya Aaron McKinney. Nze Michael Edmund McKinney. Tweddira gumu oli wangabi ndi wangabi. God. What a galaxy. Era nga mugamba essaawa zino. Us together. Mu butuufu kirabika baatuzaalira mu kifo kyekimu. This means you ain't gonna cut me up, right? Kibasegeeza togenda kunsala kabulaza. Kale mwana. Kizimba kuttira ki? Oli bali bamukoledde ebitambulisa ebinamuyisa paka mu Mexico. Bakozesa mannya kwega buli kimu kyonna bakozesa kyono. Oh, I know. I forgive you. Ati munaye nkusonyiye. Just like that. Jasi nkusonyiye tofe kale mbadde ngenda kutta omuziro gwange. Mbadde ngenda kutta omwana w'abasamba. Hey, you ever see bafuka baseya? That Walt Disney film with that Haley Mills lady? That's a powerful. Jokera kaseema kali omwalimu abakyala abali ababiri. They'd raised separately. Babazaala ne babaawukanya. Each other at summer camp and it blows. Ne bagenda basikana ku summer camp eyo. Ono nkajjukira. That's kind of how I feel right now. Nange bwetyo bwe mpulira essaawa zino munnange. Hey, you know what? Kitegeera. Seeing as we was born in the same hospital on the same kati mbeera ne kubamu akafaananyi nga kirabika twazaalibwa mu ddwaliro lyerimu. place, right? That makes sense. Era nga tuli ffenna olwo naaweza kimu ya. And looked at you and
ndabika nakutunuulira naawe nontunuulira ne twetooloola amaaso gaffe nga galabika gali getunuulidde ya nga gagamba tuliddamu ne tusiika ne twezuula era kirabika ya njagala okimanyi nti kwagala Michael. Ndi musanyufu kubanga tusiikanye kono buterevu ya nange ndi musanyufu kubanga tusiikanye bafuuka basseeyawo ono nalowooza bulazo kumbe noono erinnya lye limutaasizza nensenga seekyo buli kimu kyonna nga batandika kwasaganya bulamu era bwe yali akwate ku bugena yagamba munnange sigenda kuleka bulesi bwoti omuzukulu w'abasamba namuteekako amajja nakasepeo aya yamuteekako sseba amajja ono naabadde atunula nga amuwulira agenda n'agamba okiraabwe esimattuse. Miss Campbell, how long did you know David? Mukyala Campbell, David wamanyira kumala bbanga ki? Around 4 months. Ndowooza emyezi ng'ena gye twamala nga tukola fembi. Time that you were partnered with him, did he seem right? Akaseera we wali pata naawe wamulabamu ekintu kyonna ko nedda. Remember, no, I mean... sijjukira kye namulabamu kyandibadde kya tabu yali musajja ali okay. Okay. Miss Campbell, look, mukyala Abayi, I know you're just two good men. Nkimanyi muli basajja babiri abali okay ono nno mukyala abayise basajja babiri. You know, maybe you should talk to... muyinza okuba nga mugenda maaso n'okukola omulimu gome naye ekituufu kiri nti nze oli we yabbira nali sikyakolayo. Committed his... ye bwe yakwatira ekkuba okukomitinga atrocities zekyaliyo. And you know what they told us? Omanyi kye batugambye bwe twababuuzizza They were close. nti Kerry Campbell go ali close eri David. Gant may have held a torch for you. Era mu kirabika yali But he was in love with you. yali akumatira yamatira. That's crazy. Then ate awo kibeera kya bulalu zirali sibagitya matira nyabo oli bulungi. Have some seasonal allergies. Manyi na seasonal allergies. Allergic to the... ndowooza ebyo ebimuli bye bindeetedde allergy kyokka bya plastic. Plastic. ebimuli ebya plastic bye bikuleetedde allergy. The craziest thing. Wai kya bulalu tomanya munnange. Okimanyi nti ampise musajja oyo omukazi amanyira buli kye kyasiga omuluma amuyise omusajja kagenda omukazi wati yajja mundabirwamu bambi olw'ennaku ennyingi okamala ekisajja bambi kyali kimwagala. Daba noono seba abeera mu malirax essimu evuga. Hello? Hello? Yeah, this is Steve Chambers. Gwe Sebo Steve Chambers. How'd you get this number? Otegedde oti ofunye otya ennamba eyo? Where's Mike McKinney? Anti Mike McKinney abadde agiina aliwa ye kootobuuza. David, take it easy. David bikwate empola. I opened a Mexican... nva kuggulawo akawunti mu banka eno mu Mexico. I expect $6 million. Nsuubira okuba nga ogenda kunteerako miliyoni 6 eza dola wenjogerera kati. Starting to feel like a corn dog and a hot dog. Mpulira njagala kulya ku kondongo gasseko ne hot dog. Siatezza oba tunaba kuzisa. David sooka owulirize. It's happening, but I am not your enemy. Nze siri mulabewo. Listen to me. Wuliriza. Bank is Banco Lujo. If there ain't $6 million bwe naaba sina bafuna miliyoni ez'omukaaga from this very man, ngenda kwata ekkubo I'll turn myself in. neweyo eri international police. And yours will be the first time. Kiba kitegeeza nyina okwogera be nakola nabo erinnya lyo ligenda osooka. Gwe gwana kwa malaya ne kwesi akatonda ababbi bazi mwina miliyoni 13 omusajja mwe miliyoni 6 mu kite. Babbi tebaagala gavana. Bakwateko ne bajja erudda. DD to guest services, please. DD to guest services. Ziba tezirewusa ne wabaawo akonkona. Thank you. Wow, look at this. Bana isooka olengere bino. Even begin to cover mine. You know, something I learned about thongs the real hard way. Kakaino jandeese akola eno waliwo transport. Gyakola eno gye batunda engoye z'abakyala. Your what now? Onazeegulayo ngoye. Yeast infection city. Agamba nti obuntu nga buno bwe kaba tekakutuuka bulungi ebiseera ebisinga kasobola okuleetera ebirwadde. Osobola ofuna infections zotamanyi. But just in case, I always carry a good naye se ebiseera ebisinga munaye entambula ne tube eno ogiraba. Vagawe. It's a big tube. Esobola okuyamba okwerongoosa bw'oba oyagala kwewala kata. Thank you. Weebale munnange. Be sure to pack some with me. Nja kutambulako nayo. Agenda okuggulawo.
It's you. lukazi gwe You're David's mistress from... ye gwe lukazi gwe gwe olwantwalira omusajja gwe nedda si bwe kiri tokitwala bw'otyo yamugwa mu bulago ne basooka bambalagana ono abaali wanaawulira vita abaayi bamutomera ne bayita paka wansi obadde kiggwe naawe boolukokola ne lujja ettale ne lufuna embajji nvaako yalukuba mani queen n'akwata okugulu kwa mani queen ba mu lubuto ate kiki ekiri wano nedda tonteekamu vaga bwe yange erongoosa walala toginteekamu ginywe girye gasiya kale vaga we yange oli lukazi lulalu gwe sikitegeera nakwate kuba nadduka n'afuluma n'agenda kumi waliwo akamulengedde kaloodi ono yajja ku akawunti gye yagguddewo njagala sooka ku withdrawinga sete sooka okwate gwe yagala ku withdrawinga majja Su cuenta no tiene balance. oli nasooka amuliramu Señor. It's empty. nkalu Do you mind checking one more time? ofayo singa oddamu n'okebera buto nateera najja akebere Balance su cuenta. kyenjogerako kituufu tekuli wadde olwataano omuyayi teyataddeko sente. Hello, Interpol poliisi gwe nno ssebo sinika amannyo ngenza otuukayo omanyi ndi mutaawa wa kigambo kye natuusewo seteteri ngenda kugenda eri poliisi mbwa gwe. Well, you gotta do what you gotta do. Oteekeddwa okola kiki oteekeddwa okola bulaza. You say a quick hello to somebody? Wabula nga before tonaabagenda sooka obeeko gw'obuuza baakutekeri. I think you'll recognize that. Ndowooza eddoboozi ly'olitegeera bulungi teriiko ki. Kelly Campbell. Oyo Kelly Campbell. Talking to her? Nze seetaaga kwogera naye. All about your little rendezvous. Anti munaye abadde agenda kujja eyo. Gant, I just caught Kelly with her bags packed. Mukutte ng'ensawo azipaakinze. Had a ticket to Cancun. Ayina tikiti ebadde emuleetera mu Cancun. She was? Abadde ayina tikiti emuleeta eno nti butereevu. Wow, because she's going to be living in a tool shed on my property. Bwe bituuse kati agenda kasiba wange ogenda kijjamu enjawulo. Put Kelly on the phone. Teeka Kelly ku ssimu njogere naye kati. You're going to get a one-way ticket to South America. Njagala ofune one-way ticket. Ekutwale mu South America eyo gy'ogenda okubeera. Paka nga buli kimu kyonna kimaze okukakana. Anything to Kelly, I'm going to be really upset. Gwe singa okola ekintu kyonna Kelly ngenda kunyiiga. I won't harm Kelly. Sigenda mulumya gwe singa okola kyegambye. Amugambye funa one-way ticket ekutwale mu maserengeta ga America eyo gy'oba obeera. Musajja watu yajja. Te musajja akuuma ekigambo kye. Kati aba yaakayitawo kumbe bano baabateereddewo. Baabateereddewo akafaananyi ko yali ku wanted. Era security guard yakubirawo essimu. N'afunaako kuli owaaye gwe. Agenda okuza amaaso nga makini bwe beddira ogumu. Ogamba ki gwe omusambaganyi? Katonda watu ngenze n'enkola n'engamba oyo si omusambaganyi munnange. Ogamba ki munnange? Oli okay? You all right? Want me to get you some more chata? No, that's all right. I'm just joking on my cholo. Yasimbadde ndya kamacholo. Well, what are you doing? Kati ate okola ki? Head back to the States. Kati nsirayo mu America. Oh, kid, what are you doing? Ogenda kola ki? Oh, are you? That's nice, yeah. No, I'm just fooling. Nedda nkusiriwaza. Or murder. Ngenda kutemula. Okay, yeah. Okay. No. Yeah. Gotta do what I do. Teekeddwa okola kyeteekeddwa okola naye buli kaseera baba banyumya awoza ya. Yeah. Good news is this one gonna be amawulire amasufu gali nti kino kigenda kubeera kyangu. some woman. Mukazi. Yeah. Abakazi babeera bangu. Don't put up much of a fight. Yeah. Nyonyi negenda. Kale. It's me. Is it? Okay. Ndowooza nze nteme kubanga tugenda simbulako n'obutereevu. Rio. Oh, yeah. Nze ngenda mu Rio. But Central. Yeah, big butt central. Eyo bagamba waliyo abakazi abalina obutoffaali. Big cabooses. Kituufu balina obutoffaali. The women do too. Yeah, it's true. Huh. Yeah. Oh. Kale. Okay now. Well, best of luck to you in the... Nkwagaliza mukisa mu mulimu gw'ogenda okola. Ogw'obutemu. Buteevu kere. Nice here. Aya. Have fun. Travel safe. Nyumirwa. Hey, Mike. Mpozi n'ekirala. Vehicle on deals, compadre. Ndowooza ffe ono agenda okuzza amaaso ng'ayina Kelly Campbell mu ngalo ze. Sooka olindeko. Kaagayino bano bajje. Ne bafunirawo ne ka airport cab. Wait, but hold on. Now you know this gal. Kiwangamba ono omuwala omumanyi Kelly Campbell. Trying to tell you. Oyo mukazi gwe n'abadde gamba oyo girlfriend wange bannange. Know your woman. Asisobola kuttira mukazi oyo aba mulamu wange. Yesu Kristo. Kati tukoze tutya? You want to go to Omanyi oyagala ogenda mu Rio de Janeiro.
si arenze nali nganyiko otambula kati gwe nkwego ogende mu America nze ngende mu Brazil utiye mume b'ofiisi abagguse mwadde tikiti namugamba gwe kkirira nze ngende mu America. Mariposo. Compadre Mariposo. Tu pelo por atrás. Najja ne bamuggyako ekibokisi. Bájate, güero. Tukuyina bweno. Terera. Uno yasooka n'atunuya omusambaganyi kiki? Ayi. Antifu tetukirwamu. Abasambaganyi tukubirawo. Arayo mukono. Tandika. Jangu tugende. Bulaza. Okay? That Steve can be trouble. Go! Genda wegendeze Steve muntu wa tabu kamala. Yayita wano. I can be my own trouble. Nange nsobola ofuuka ejjike. Tunaalabagana. Ngadda mu ndeege. Yagamba Steve ono kamulumbe. Agenda kijjamu enjawulo. Bateekwa kuba nga bamutadde awo mu kayumba. Aya basi. Aze. Uli alinze Ken Makini. Yamuyitako musiru. Najja mu motoka erudda. N'asooka alatta. Bagenda okubira essimu ya Ken Makini nga tagikwata. No. Nedda. Come to you now. Sinaba mulaba kanzije. Emotoka n'esimbula kino mwe kiri. Uli yagamba kaabu goberera ekimotoka ekyo gye kidda. Parking awo gwe. Lodi sebo yategeze kapati waka. Bagenda kuba bayingira ennyumba. Lodi yatuuse dda mu matwale. Okay. Kabaka sebo yagula ddala ennyumba Daba nekitangawaza bwakikwata bali mu kwaniriza bagenyi. Lodi sebo ali mu sente ze yeeyagala. Sente jange je nebira sebo zoli muje weyagaliramu. We've been watching Steve and Michelle. Tubadde Steve tumutambulizaako amaaso okumala ebbanga. Kakano baneiba bali bakowadde baneiba abapya abajja. Bukye bakwa ne bakwateko ne bagenda bakwagana poliisi ne bagamba. Ffe mutuyambe ku muntu oyo kirabika tulina kye twamuzuddeko. You come in. Well, from the day they moved in. Okuvira ddala ku lunaku lwe basooka okujja wakaawo. Nze nagamba okusa ku setengeri gye basaasaanya bateeka okuba nga tebazifuna mu bulungi. Mukati wange ono mulungi. Ewaabwe baali basamize. Asobola otegeera ebijja mu maaso. Gana mama Fiina. I'm going to be listening to everything you and Steve talk about. Njaga tugezeeko okuba nga tuwuliza buli kimu kyonna gwe ne Steve kye muba mwogerako. Butter him up. Make him feel like he's... Alisi genda maaso n'omukyakalanya muleetera okuli ati ali comfortable. Mujje mu information. Buterevu. Kasita confessing. You could breathe through your nose and not your mouth. It'd be great. Nina kusaba obengo siza mukamwako wabula si mu nnyindo. Kale. Kati ono alina obuzibu mulwadde wa asima. Oba ayiriitira. Kati wabassa eddoboozi liveena alinga alina pneumonia. Steve. Olwo abassa. You doing okay? Oli bulungi sebo. Kakyako. What's wrong with him? Biki ebyo? I don't like that. Musajja abadde ki? Simanya ayinza okuba alina asima oba si kyalina asiza mu nnyindo. Kale eddoboozi oliwulira kuva eno kale ate bali bamutaddeko ka microphone kakiko kamala. Come on. Here we go. Yabasaba bakwateko bayingire munda. Welcome. Pate egenda kunyuma. Kati ono agenda okwetawula. Laabwagwa ku pipa ya ssente. Yagwa ssebo ku pipa ya ssente. Najja. Ayagala sooka kumanya Kerry wajali. Nabba invitation yoli. Isn't that a lovely little basket? There's a gift. Ngolese ekirabo ekyakabi gwe kwata. Ndaba notagala. Pati bagitegese wano muganda wange. Buli kimu kyonna sofa tekinaba kubeera kibirodi yuno. Ajja bayitamu magezi. Nabagamba sola bavije jo slashes zigabo jo bakayise mastermind. Ketuliko olwaliro. Muno yaleeteddemu emundu mu mugaati. Yayagala dde okubeera owakabi bulijjo alaba sinema gy'abambega. Mulengere nno bw'atambula. Omundu agipakidde omwo. N'asooka atambuza amaaso n'atambuza amaaso. Agenda olaba kiri ekitumbavu kiri wali eri. Ekyo ekisiru kikola kyawo. Gwe ssebo. I'll take that. Leete mundu. Wait a second now, okay? Lindako. Please don't shoot. Bambi tonkuba. Yeah, your kids know that you're a lying, cheating sack of filth. I just haven't found the right moment to tell them. Wewe. Mukazi agenda okuwulira.
namusiba bulungi malo musiba najjako ebire mu kirumu kino nakyamwe bamutadde. Yeah, I'm right here, Sugar Bush, okay? Wendi waneeno Sugar Badge wendi. Find me. Onzudde otya? Anywhere, okay? Kuba bbulo olujja lumenya babbulo y'olujinga lugonda nnyo. Baby Give me a 3 count next time. lundi okuddako balemu paka ku 3 yamutomera butonezi. Twagala ffena banaye tubaniizo nono bamusibidde wano. We've put together a little. Ne bajja nga basobola otawanyika. Celebrate our last Jantugende nga basinga bonna balobedde eri. timer. Ate ono wajjira waye banange ate oyo musiru atononera pate kiki munange gwe musiru gwe mugwagwa gwe kiki kyo bannange. Why? Who's here? David Garnett wali. Honey, shut up! Sirika. Gwe sebo. Hey, Steve. I guess you just messed with the... Steve kira wamesiza n'omuntu omukya. Oli essanti yavaako. Tandika. Gwe musiru gwe. Bayita mpaka erudda. Singa ofuka BMW agenda kutta kuona ateze nnyina ekyokola. N'agifulumyayo. Onaakwata bulungi akenge. N'akanyuka ne kweno gye yateekako emipiira gya tractor. Kadaaye. Nekwata fire. Abasiru abo mbasiba ddayi. Kansooke njimuvugire. Weegendereze. Eki? Kansooka agirinnya. Agamba sometimes the only out. Kuba. Bageti. Eri ngumu. Katonda wange. Kuba gate. Gwe sebo jangu. Jangu mbagwe. Ita waneno ku mbavu. Katonda agenda okuzza amaaso bw'ati. Muruka sebo yalimu abefubi ayogamba kigwe. Wandibadde ompa ekitibwa ekyaki. Nze mastermind w'obubbi obwaliwo. Aha, bakwatirawo leta Mike. Leka njagala ojjukire kino bulungi. Ku busi ya Katonda tewali kye wali okujjako okubeera delivery boy. Buli kimu akyogera bulungi bawulira. Gwe. Ani yajja n'entegeka yali nze. Otyo yogera mbwa gwe. Ani yasetinga makini okutta yali nze. Kituufu. Gwogenda mu kkomera. Obubbi bwonna yabwogera nga ye bwe yali omubbi bulabula n'ebisigadde. Kaya n'ebyaddirira. Baakwata ekkubo ne babasiba. Babayisawo paka erudda mu kkomera. I'm doing all right. Oli otya kono ndi bulungi okusinziira ku mbeera. Tomorrow down at Butner Low or something like that. Yeah, I heard. Biwulidde. Gonna be at the federal prison camp over in Alderson. Nange bagenda kuntwala mu federal prison camp eyo. Kawuli ennaku bambi. You robbed a bank for me. Wabba banka ku lwange. Oh, I'd rob $1 million banks. Syansobola okubba ne bwe ziba miliyoni banka 10. I would. I'd rob a funeral home for you. Nsobola n'okubba eggwanika lukululwo. There's probably not a lot of money in it, but... Kale wayinza okuba teriyo sente nnyingi mu ggwanika naye. Hey, let's make a promise. Kale twesuubize. Yeah, what? Ekyaki oba. More in prison? Bw'obanga ofudde mu kkomera. Let's keep our bangs. Tusigale nga tuli kimu. Hoping you'd say something. Ekyo ate kyonategedde ojja kyogerako. Tusigale nga tuli kimu bannange. Bwe tuli batuvudde nga mu kkomera tusigale nga tuli kimu. Koye kali. I'll miss you, Kelly. Ngenda kumisinga munayi Kelly Kambo. Miss you too. Nange bwetyo munayi Blaza. Ngenda kumisinga. 143 I love you. Katonda wange. Kelly wrote me every week of my sentence. Yagamba nti Kelly yamwandikiranga ebbaluwa akusya akasiira ke yamala ng'ali mu kkomera. Miss Fargo heist. Now the old David Gant, he would have been... Era ng'agamba nti obubbi obwali bukyasiize bwe bwange bwe nakola. Okubba mu kifo ekyo. You know? Mu kusooka luli nga nkyali biri nga nkyali mujega. Was ready to man up. Nalinamu okutya nti bwe naayingira mu kkomera eri abasajja nga bano bayinza okumpisa obubi. Naye ate akasiira kano kye nali nkoze. Nali sikyati era bwe natuuka si bwe bampirawo obugalo.
kubanga kyazuuka than any American in history. I was mu bubbi bwa Amerika obukyasiize kyali kyafaayo ku nsi ya Katonda. $2 million remain. Baatugamba miliyoni 2 zezibula ku miliyoni 17. And I became a legend in the nation. Era nga mu bbanga tono nnyo nafuuka kwegamba yafuuka legend mu ggwanga. In this country. Buli omu ng'ayogera ku ye. It was a $17 million. Yabbye miliyoni 17 naye ate bagamba miliyoni 2 ezabadde zimisinga. Armored car heists ever. More than $17 million. But get this. Kakano sete waliwo pipa emu gye yavuga. Is still on a n'agiyisaawo. N'agifuga n'eyitawo n'egwa mu mazzi. N'egwira ddala wansi eyo mu mazzi wansi ku ntobo y'amazzi. N'agireka eyo. Niye bagamba sete ezo tebamanyi tebasobola gezaako zitegeera oba yazijjayo ng'avuddeyo oba ki teryamanyi. Era bwe yava mu kkomera nga bamaze omusiba emyaka bamusiba emyaka 7. Yajja. Genda ofulumayo bw'ati agenda okuzza amaaso okwekkaanya. Ekyamala enviiri ku mutwe. Ate ani ono? Waaye gwe si gwe musambaganya anti yenze omugabi obitegera naawe kaviiri ke nakuzizza. Ono sebaze kukima mugabi munne. Ogamba ki? Eyo emmotoka gy'oyinako ono yeeno gye nnina akabweno. 1974 Cadillac. Mulimu eyali emabega. Ate oyo. I never really caught his name. Erinnya lye saalitegedde naye namuggyeemu amannya. Baamukubirawo bullet. That is why you don't go. Byebyo ebituukawo singa otandika osaalimbira ku kkomera ng'ate olina bakukibya empingu. Where are we going to? Tudda wakati. See my girl Kelly. Kangene nsooka esiikane girlfriend wange Kelly. Had a little booty call straight out of prison, huh? Bwe batyo baavuga ne bakwateko obeeyongera nga bagamba Lumisi Fago obubbi bwe yakola bwe bwali bukyasiize mu ggwanga mu byafaayo. Era nga bagamba nti ono baamusiba emyaka 11 n'akwata ekkubo n'avaayo alina ka fitness center nga ye kayina Steve Chambers. Nga bagamba David Ganti yasavinga emyaka 7 era nga bagamba kati essaawa zino abeera mu Florida atambuza obulamu obusuufu ennyo Kamala. Era nga ebiseera ebisinga akola nga movie consultant yoli gwolengera ng'ovudde ku ono Kataala. Era nga bagamba miliyoni 17 ezabbibwa. Miliyoni 2 ze babala ze batamanyi wajje ezaabulira. Oh no, put it in. Your tongue. Buterevu ne kabaka n'aseebeyo kaga wabula n'alaba akadamu ngenda kussa bwesigale ng'otudde. Tugenda kuzzaamu kasitema ke bayita neighbor mulirwana ke tugenda okuzzaamu essaawa eno yennyini. Mukama baakumire mweraba. Оператор Эрик Уилсон. Художник Клейтон Хартли. Композитор Джефф Занелли. В фильме снимали